Polisi ya Uganda ekiriza nti ddala waliwo obulagajjavu basirikale baayo abali ku mulimu ogw'okulawuna ekifo ekisanyukirwamu ekya Freedom City ewaagwa akalinnyagano omwafiira abantu 10 omwali n'abaana abato mu kire ekyakeesa olusooka omwaka. Sekamwa polisi mu Kampala n'emirirano Patrick Onyango agambye nti ddala polisi yafuna okusaba okuva mbategesa ab'ekivvulu kino naye abasirikale ba polisi abaali bakuuma ekifo ekyo nti tebaasobola kulondoola ebyo ebyali bikkiriziganyiziddwako obanga biteekeddwa mu nkola omwali n'okuba n'emiryango omuyingirirwa n'okufuluma egiwerako okubeera n'ekifo ekigazi obulungi n'ebirala. Patrick Onyango agambye nti singa bano balondoola ebyakkaanyizibwako bandibadde bazudde obuzibu ne bayimiriza ekivvulu oba okutulisa ebiriro liro. Ba DPC oba OC mu kitundu ekyo yagenda n'alaba stage oba ekifo ekivulu kitugenda kubeeramu naye yalambudde ekifo gye bagenda okuba firewa. Singa yategedde anti waliwo activities bbiri mu kifo kimu abadde agenda ogaana emu okugenda maaso naye eyinza okubeera bunafu waffe okulaba nti tetwategedde mangu anti waliwo kivulu mu kifo ekirala ne waliwo okukuba ebiriro liro mu bifo ebirala. Ndowooza abasirikale baffe okugendayo babalaze enzigi nyingi eziyingiza n'okufulumiza naye tebaguddewo geti zezo ekiseera ekyokuyingira kati obuvunaanyizibwa bidde eri nannyini kifo oba meneja wa kifo. Polisi okuvaayo okunnyonnyola ku nsonga eno abakulembeze ba munisipaali ya Makindye Ssaabagabo abakulembeddwamu Mmeeya Ssemwanga Godfrey Kabuzi bamaze kulumiriza nti polisi yavaako obuzibu bwonna kubanga baino kuregulatinga tetukyaweba mukiso nzenna physical planner ino kumanya abantu baino kubira mukivyo ekyo taina buyinza niwe buzo mpolisi yatekebwa okume dembe lyabantu yamanya abantu ivunjibwa abantu yaimanye toilet ezimala abantu yamanyi buli kintu. So senganze mayor w'ekitundu kino kituno olyanga kinene kyatuguddeko kyajja bingi nnyo ba government ejjo buyinza abantu abaino okukola ebintu bakwate IGP gwabagalira kubanga yakirya linga abantu gana mbintu ebyo. N'okutuuka kaakano polisi y'omunyendo mu kibuga Masaka tennavaayo na alipoota eyenkomeredde ku muliro ogwakutte enju ku kyalo Kigwa mu divisioni eya Nyendo Mukungwe omwafiiridde omwana omuwala ow'emyaka 16 omusasi waffe Tomusange Kayinja y'abirina. Polisi mu Nyendo mu kibuga Masaka kyanoonyereza ku muliro ogwayokeza ennyumba ekigo ku luguudo oluva mu Nyendo okudda e Villa Maria mu malimu firemu omwana omuwala ow'emyaka 16. Abatuuze b'ekigo Villa Maria Masaka baguddemu entiisa omuliro ogukyatankanibwa kwe gwavudde kyokka ng'abasinga olwo ne balusonze ku masannyalaze bwe gwayokeza ennyumba mu maka g'omwami John Nsale n'omukyala Nambooza Neti ne gwokeramu abaana okukakkana ng'omwafudde. Omwana yafudde Josephine Namwanga wa miaka 16 egy'obukulu adumira polisi mu division ya Nyendo Mukungwe superintendent of police Sidri Sevier ategeza CBS ati abaana bano babadde basula basatu bokka emmanju mu boys quarter ng'abazadde bo basula mu nju ey'amaka. Abaana bano kuliko Mulungi Wini wa miaka 22 egy'obukulu ng'omuliro we gwakwatidde boys quarter ye yabadde akyali miryango mu kaduuka kabakadde kanyina akali ku nyumba ya maka ngate nyabwe kitegezeddwa nti ye yabaddana aba mu boys quarter musulamu omwana omulala katusime Isabella wa miaka 7 nono na mwanga Josephine wa miaka 16 yafudde kasidwa ne DPC wa polisi ya Nyendo Mukungwe Sevias Asidri nti gandibanga masanyalaze wabula n'agamba nti bakyanoonyereza okuzuulira ddala ekituufu ekyavuddeko omuliro guno. Tomusanga Kayinja kula CBS Masaka City. Minister ow'ebyemizannyo abavubuka n'okwewummuza mu bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberwa awanjagidde abantu b'omutanda okukulembeza ensonga z'amaka n'empya gye bava okuyambako omujiji omuto ogwa Buganda ey'enkya mu kusibusa empisa n'ennono. Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberwa asinzidde mu dduwa ey'okwebaza Katonda olw'obulamu bw'omugenzi ajati Amina Nabanoba Ssekweyama ow'Ekkobe maama wa nnyini ntebe w'olukiiko olw'empaka ez'amasaza aga Buganda Sulaiman Ssejjengo nga dduwa eno ebadde Lugonjo mu kibuga eky'Entebbe.
Minister Henry Moses Sekabembe Kiberwa agambye nti ensangi zino empisa z'abaana zinaabuuse nnyo olw'obutamanya bibakwatako saako okugoberera omulembe gw'agambye nti mu kifo ky'okuyamba ate gusaabuludde busaabuluzi buwangwa n'ennono ebya Buganda. Empya nga zino ng'omukadde ono yafumbirwa ku myaka 14 ng'ekyafaayo nnyo ekyali ku mbaga ye yajjira ku loole nga bala batambuliranga ku magaali bw'abanga basobodde okuleka kino njagala okubasaba muddeeyo mulwane bwezizingirire mu mpya zammwe muzizimbe zisobole okuba ez'amaanyi. Njagala kubasaba abantu ba Kabaka mu mawanga gammwe ag'enjawulo muzikiriza zammwe ez'enjawulo n'embeera zammwe ez'enjawulo empya zammwe njagala mutandika okuzitunuulira ng'amakampuni. Nyini ntebe wa district yewa chiso Dr. Matia Luanga Bwanika nga yakulembedde mu bannabyafuzi ababadde ku mukolo guno yeebazizza omulimu ogukoleddwa Sulaimani Ssejjengo omwana mu nju eno naddala okutumbula ebitone ebyabavubuka ng'ayita mu mipiira gy'amasaza n'okugatta abantu era n'asaba abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo bakolerere okugatta abantu okusinga okubaawula. Mu mawulire ag'ebyemizannyo yabadde omutendesi wa klabu ya Vipers ya Uganda Premier League Roberto Oliveira mu butongole yeegase ku klabu ya Simba egukyangira mu liigi y'ababinywere ya Tanzania. Roberto Oliveira atadde omukono ku ndagaano ya myaka 2 ng'atendeka klabu ya Simba eraze ebigere bya Zoran Manolovic eyasulawo omulimu guno omwaka oguwedde. Roberto Oliveira ekiseera kye yamaze ku klabu ya Vipers yalese abawangulidde ekikopo ekya Uganda Premier League ekya sizoni 2021-22 yabatuusa ku luzannyo olw'akamalirizo olw'empaka eza Uganda kyokka bbulu n'ebatwalako ekikopo. Ono era ye yayambye nnyo Vipers okwesogga omutendera gw'ebibinja ogw'empaka eza Africa eza CAF Champions League omulundi gwayo gwasookedde ddala era kirabu ya Simba gyagenzeemu eri mu kibinja ky'ekimu mu mpaka zino ne Vipers, Raja Casablanca eya Morocco ne Horoye eya Guinea. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako ebbaati lya Orient Tiles eryakasabukululwa aba Uganda Bati liri mu kika ky'ettegula erinyumisa ekizimbe ate nga ppangaazi mu langi ez'enjawulo. Orient Tiles likoleddwa mu tekinologiya omupya ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750-598-01. Parliamenti ya America ento House of Representatives eguddemu ekyaludde okulabika eremereddwa okulonda speaker waayo okumala olunaku lwonna bw'etyo n'eyabuka nga terina mukubiriza oluvannyuma lwa muna Republican Party Kevin McCarthy okugwa ekigosema gw'omu kulonda okubaddewo enfunda eziwera mu Parliamenti eno ento. Guno gwe mulundi ogusookedde ddala mu myaka kyenkana 10 egiyise kuviira ddala 1923 Parliamenti ya America okutuula n'eyabuka ng'eremereddwa okulonda speaker mu lulondo olusooka nga kakano Parliamenti enteddamu okutuula olwaleero luno ku lwokusatu okulaba obanga ku luno speaker alondebwa. Eno ntandikwa mbi eri ekibiina kya Republican Party ekyawangula Parliamenti ento mu kulonda okw'omu masekkati g'ekisanja nga Kevin McCarthy obuzibu bw'afunye kwe kuwakanyizibwa bannakibiina kye bennyini abeeremye okumuwa akalulu mu kulonda kuno. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusibu wako Amasharu Uganda Limited aba kuletele dagara glyphoma erito rumbugu demish obuka mwe mwanyi metako kuchiwotoka esimu 0753-5503 ngabani ne esara Afro Chicks abaluzo mkoko obolulio no kubugema eiraba kora nemereye mkoko no kukuwa magezi mubio bulunzi esara Afro Chicks. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Russia y'ensi esinga mu sseŋŋendo s'ensi okutunda engano okukatale k'ensi yonna nga buli mwaka etunda ttani z'engano obukadde 37. Amerika yakubye etunda engano ttani obukadde 27. Canada yakusatu etunda engano ttani obukadde 26 so nga Bufalansa yakuneetunda engano ttani obukadde 19. Ukraine yakutaana etunda engano ttani obukadde 18. Australia ya mukaga, Argentina ya 7, Ujirimani ya 8, Kazakistan ya 9 mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya Bassa.